Ovude yogamba nti entertainment yabadde sasuddwa. Balaam yatulaze nti entertainment yabadde yabwerere yabadde abokinze Bobi wa yiye. Maalo nakamanyiro. Balaam kendeza kajanja na maalo. Oli mugaganya nayo fena fena abantu wanate bali yawo. Abantu emva mbaite dobu sungu obokumukumu. Abantu mbalese ki ebinyizo. Balaam ensene jaku challengeinga. Bible gamanti kyose kacholi kungula. Abantu mbaleke babere mu ngata zabwe zibambadde kubanga sigo okola sex wa mukazi we. Zena kugamba ndi appreciate eri Bobi Wine olwensonga singa Bobi Wine tajja mu politics maybe wadde katonda wali sandi bade situka ku bantu abo nandi bade situka ko mu state house saachi lotako nandi bade sira ku president Museveni nandi bade muganda wa Natasha nandi bade muganda wa Muhoozi ekitegeza uwe baza Bobi Wine of course exactly zendi appreciate eri Kyagulanyi Ssentamu. Yes, I'm very, very appreciate any honorable Kyagulanyi Ssentamu. Singata ya Kyagulanyi Ssentamu. Naba imbi bo naba ino kuwe appreciate ya Kyagulanyi Ssentamu. Wala di, e banga yetu wadewa wala yiko microfinance ngeze kubodi. Yaja kuuma. Abantubo nabo nabo nakate aba. Bantubanji nyo. Bantu wadewa appreciate ya Kyagulanyi Ssentamu. Wawuli ya mga So, mza chenye kwa mbona wa isi, mabandi wadewa febulaya. Chofu wa isi mana nyumba na yuluwa kufumo mwana wani. Wacha gulani. Wacha gulani. Yes. Mane mutambuze ndongo ya mchagwanyi mumuleke. Muimbe kadongo kamu wa mwe. Chagwanyi mutembe yebi dongo ya mchagwanyi mumuleke. Awe ya vawo. Akakajia kasambalevu ya jini yako. Awe nini kukuyimba. Tabu njiza bantu kwenka nao na mwe. Awe nini kukuyimba. Kamilio ni chichechi mutawanya. Okubayeba mumma kadi ya nupu. Buli wafu na chance okuyimba wantu wonna. Olalo kamba. Olalo lete rugwa. Olalo kanjogera nsonga ya Chameleon. Chameleon kyasinga kumumera avuga emotoka na je wange. Nanga ma sister jangu kubulire. Omusajja ono siri musonyiwa. Saga nakunyiza sawa zino. First of all muhanje. Omuvubu kono webinyo kalenzi gwake ebinyo nyo omotambulya ngo onune ebinyo echakuga echakusongole ebinyo This is the final channel be in the know ngabuli jo tubera ne general general twamunonya ko na yenge mikolo jimu uba Tumufunyirwa leero general twakunonya okuva ku lwokuna nga tetukulabako ng'oli mu nteekateeka omukolo gwabadde gutya era nga obuza kuba kulaba. Olwati nyongera okubuza kuba tulaba ne mbagamba nti okusooka nneebaza Katonda omukolo gwabadde mulungi Katonda atuwadde obudde obulungi waza yabadde nnungi nnyo tukyebaliza Katonda n'omugenyi waffe birthday boy yatuuse bulungi n'abagenyi abalala babadde bavudde mu nsi endala batuuse bulungi saawuliddeyo gwe babyeko kasimu oba gwe banyugunya gwe yakoze eki nekyo nakyo tukyebaliza Katonda omukono gwakunyweddemu amaanyi wataddemu amaanyi mangi omukolo guno okulwaki mpulira General wange gwe mmanyi siyo ono leero we mmanyi ogera ku nsonga za gwanga issues mba nina mba nina okwogera munategera nti kati eno nsonga za gwanga so, kale nkyebaliza Katonda ekyo n'okuba nti no abantu baze abantu bamwagadde General Muhoozi Baze kiro kupate naye wano mu birthday running ngawe kyali kitegekeddwa okusooka abasinga bagambe misinde nga tetwagirabye ne general yawaddaggulawo yagambye kirayika traffic jamu abakutte ate nga amakubo mwabadde mu kasimu amakubo onjagala okutegeza bana Uganda nti abantu bangi abategeka omukolo gwa General Muhoozi tegwali mu lugogo woka gwali abantu bangi Emisinde okay. Joyogerako yagisimbula ekololo kati gwe sima nkyo yogera. Abantu pala banga abantu batonotono. Era naye kenyini naagamba, budde bwa kumacha nyondo za jamu. Okusinzira era be bali baagala yo. Bannange bana Uganda twebalirire. Tumanyanga newe tuli. Chofola abantu amba bakutte mu mpale z'obukono ne baba walula. Obute bali ya n'obutamanya wawo ina kujja ne wolaga. Ekisookera ddala. Njaga otegeza abantu nti entertainment ya sasurwa ebisente billions and billions money. Era kwalika abantu babiri abali bakuluka waliko emakarosi nga bakubagana oyo muhanje muhanje namusinza content bagikwasa muhanje ngalaze nti agenda kweta abantu bonna mu meeting nalimu nga
Toyota abagamba nti full figure ino kuperforminga nga muwoza atudde. Nebo natuse maso ga muhanyo mugamba performance yange ngambe. No. Siku ina ku budget baze. Excuse me. Oyo mwenzo wezi nyonyo. Takulina ku budget. Nayo. Tanina kuchi? Tanina ku line up. Program. Ekinuma fetwa imbira muwozi lwa kumwagala. Tuimbide Museveni lwa kumwaga twaimbira sente. Hata twasasulwa. Omwana wako atasanza gena mstudio akolo luimbo ruwana muwozi. Abera mwagala. Ku bantu bonna bonna babadde abazo ku performinga. Abana nga 15 no bande wa dolu imba lumulumu ne bayimba. Ba bayimbi betwalavye ngate baberanga ko muyero. Ndoza na kanama. Olesa vinka, olesa ani nitugamba. Va kwecho. Kanama ndoza wawe sente za enane mwezi woma. Anono nga ndi Museveni si azala muwozi. Muzuri na mwezi ndana muzuri deko. Hadi ya hizo kugamba yaze muyimbi. Muzuri deko na muzuri la. Bujja mtu gamba ntino sente namu muzuri ya wezi woma basebo ne banyabo. Abana bavinka bandi badde okay. No kwata mariachi. No mweta kumukolo gwo mwana wa president mu bantu abebiti banatandika. Akapale kamusune nyuma kankwata onna mujja makapale ngagaze ono yali awunya ne mubamba bwenti. Liyale yo comedy gwalese. Kubango bakube njawulo bakolesa mu comedy sitowa. No tavao no leta amot nakola sex ku stage. Abwe bantu ado ino kuleta. Mubantu bonna bonna bawayimbisa sisigana bavinka bawininwaji bafiki famaika baani baani. Wabadde tosobola kuwata big eye nomuteka ku listo bakusaasira. King Michael wabadde agenda ku listo ne wafuna milioni 15 wabadde obotoka. Mumubera wanga tambala bigoye bya chenvu. Mubera wanga tuli ku front line mubera amuhanja kujja ku receiving ngo receivings. Muhanja yakwata comedy wano namutta. Yakwata bana bonna befuga yabasoloza mu sente yabateka mu empalana yakwata yatandika. Yatandika okulaga nti comedy wa tribes. Nata komako namuteka mu byabufuzi. Abagirago ntazanya. Bwato yagacho ndogenda kuzanya. Bwato ina binyonyo webiti bindo biwanvu kukwata mu nyira tojja kuzanya. Netusirike gwanga nilisirika. Yafuka wa kitalo abana mmundu owulira. Ensi mugenda jitekawe mwaje gwe mujagala. Kakati yafuna ba yafunza nti bali nyo kumweguya nkubanga kiwa kitalo nya bena buli wiki bali nakupelolo era ba yalesene wano wabali tosobola kuleta anikansime fetukuzo tuba anikansime nga comedy wetawe mula nenga asesa wale basajja nga basaluvado bakola comedy wa mulungi anyuma wa respect aje mu bantu abade batuddawa atene baseka ne banyumirwa wato nadda ku microphone atani kama solo queen masolo manene wa masolo manene liyale mwabade mulangi identino omukolo gwa 18 abavu oba omukolo gwa bade ku tv yonna so tv ya bujingo yirwa chi bujingo eka yala zo mukolo abantu bamwita abamwete balaza na mukolo bujingo yakola ko kuva ku e paka ku z tv ndala za irudawa ouna uri yango uri bana bagundi nga basaininza sente nbs nga basaininga sente zachi za coverage mbosima izvera agenda zisaininga era twetwale tuwana utalo wane wazino mugwanga bebagenda wasale musaini basaininga obuwumbi tebatekana ku listi wa deyimba ko ovude yo gamba nti entertainment yabadde sazudwa Balaam yatulaze nti entertainment yabadde yabwerere yabadde abokinze Bobi wa Balaam na kamanyiro Balaam kendeza akajanja na malo oli mugaganya na yofena abantu wanate bali ya uwo abantu chemvamba ite do busungu obokumukumu abantu mbalese ki ebinyizo Balaam ensene jaku challengeinga Bible gamanti chose kacholi kungula abantu mbaleke babere mungata zabwe zabadde kubanga sigo okola sex wa mukazi we naye musajja erewa bwaiti wa musajja era bamutera we internet mwami akomyewo chagwanyi senta mukubanga bamugani do kuimba tayimba tanya ku stage yani adani banarabili ya family ze yani badai banarabili abana be ne mwani wo mwadeyo ntino chagwanyi kale tumulekana akole enamba ole Buri mwaka tumwesho mukaga jemeze ebiri sebiri ebiri sho mukaga nwezi basatu no nwezi ebiri ebiri kwatu batu tubazo sonda sente ezige no mulaba kwanga chako twali mwanga ntabere ku mitwa 35 tuba buri mwezi ebiri teteka ye ebiri no gano laba chagwanyi ba mugana bichi yemeze muno omuddo mwa mugana okuyimba teri ali nyayo aje wapata itege na wande okuyimba wo wa mubukinza disable gwacha abana baba ntumba sigenzilo mwa lwachi mutamanyaga abantu ge bakolerede banga Bobi wine mumuleke nga munna Uganda umule mireme mumuleke mwamuteka ke mvumbozo mwamuteka ko mumuleke mumula mubwa livinga mukama jammu kuuma kubanga tewali ali waguru wa Katonda mukama jammu gabirira lwacho gamanti wa musasudde kujjo kima musasuddedi ekisoka kama nyonyole bana Uganda Balaam tebadde ko mukolo wadde akasitikitiki wadde atana na basaje bakweta mwagwe
Balaam na yakoze chisoka chonaye wane asaba katye motoka ya wani nga yagala kula ba general muwozi. Balaam mulamba atala banga general muwozi. Naye abadala gabantu atala muwozi. Yesoka nakwata no mwana Levini na mujaka chimwe chabata friends of general muwozi. Na chituwala. Ne wabera wao utalo wali wao ne rubera na fetwalo limu fene tuluvam. Ono je ono muvuka mu Levini ne bawa fifi da queen. Omuvuka mwitani. Ah, hii ni andira aina moto keriko fabulous. Beba atandika yo muwozi project. Ne bakola muwozi friends of general muwozi. Ne babera nenkayaza ne bayenta bala mulaba baka cha chimina ya gabiro bugunga mbuliko friends of general muwozi. Ngatamula bangako. Na mala ebusenyi baguza mugule, bagula biyuma byena biji. Si yategeke bintu bya busenyi. Service provider nga. MP wayo yategeke bintu ebyo na mugula. Bwakuba ye bwatuka wantu ngechintu akola chi? Achiwamba. Nga achiwamba ngoroza ntino yakola chi? Kakati wano. Bine bintu kya mantota. Ne kabineti ye bebategeke bintu bino. Ne ema muvubuka ya wakaku kamion ya moto kananga yanga magena kungulu ya moto kamana. Yes. Okay. Ye bebateka mu sente zaabwe olwoku agala muwozi bwagazi. Wano musala mu asija mmoga temumumanyi. Kwa temumanyi ne kingi. Wano mukagera kingi ya pade dola. Ne muzayi nzayire ne muzayi ono muganda muzayi muzayi sodo sodo bebate kikomukoro era bagula silk events bala mote yaliko wadde mu mmere wadde mu kibala maya janga wantu na wambe mmere na wamba tent na wamba toilet na wamba buli chintu ngo muntu omuya chikola na yebe bible gacho sika chorukunga na wogula acho liko chikola wachikubanga wana nabiko chulie achikata au achocha era fatwa unza nyo bala mu kujja na etega muwozi achocha nga mwe mukabanga ye musanyi atenga nkaba chi anti ye ayina mabya tu byatunda bamupangisiza bamupangisiza mabya busenyi nebo nganti kuno mukono mataya game mbopopo ana jja imbe ya Musa Suladi ti aba dada ambuza go gambia and music yaliko entertainment yaliko budget entertainment yaliko budget nasi yaliko chenja galo gamba bana Uganda entertainment yaliko budget ne bala mu tayabirimu taina wadde yali akutwa de wayimiride chairman tota yateke bintu bino era entertainment baji kwasa oyo mwana zinnyonnyo oyandamula nuna amanyo yali ku entertainment silk events je bawachi hosik events ayola bala mubogere wabunulo taina we yali era bamu yajja kuwete gamuwozi ngagena kukachira jana sala wote nagenda na emera kukechi wati kubanga sechi wite mumanyi nene msante yaliwo kakati kwa ngambo tambo no yada tegese sio. Echeo kubiri. Bara mareke kumanyira nyoba antu chisuse. Chagwanya mareke ne mirembeji. Ngo muntu. Aba imbi bari banji nyo. Chagwanya ye andize. Chagwanya waba wa kujamu chifecho. Ya andize ngo munabiyabu fuzi. Wache ya fuu kaka. Oba. Omuna Uganda. Oba. Principal wanupu. Ngaba mau. Ochegede. Tendi zenga muhimbi ya yorefu ya jire kamu. Mane mutambuze ndongo ya mchagwanyi mumuleke. Muhimbi ya kadongo kamu wa mwe. Chagwanyi mutembe yebi dongo ya mchagwanyi mumuleke. Awo ya vawo. Akakaji ya kasamba refu ya jini yako. Awo nini kukuyimba. Tabu njiza bantu kwenka nao na mwe. Awo nini kukuyimba. Kamili yoni chichechi mutawanya. Okufayeba muma kadi ya nupu. Buli wafu na chance okuyimbe wantu wona. Uralelo kanjogere nsonga ya Chameleon. Chameleon kyasinga kumumera avuge motoka na je wange. Nanga ma sister jangu kubulire. Omusajja ono siri musonyiwa. Amazima gani Chameleon yasaze wabe ene Bobi wine. Mu people power ebyadda. Ebya serious. Na ye bwasaba ku meetinga kyagulanyi baso kana mamwanvu na gamba. Yine mugamba oja mulaba. Ni nzo kuwanvu izibwo ku meeting achagula. Ii chagwanya fuke waliwo yafuke ya chagwanya inaba abasiru siru banja bamwete olode. Abalabanga katonda. Chagwanya waliwo yatuka kisalanga tasobya tawabulwa tagambibwako tadibwamu osegere bisale mubijukira. We mbanja galo singa na Bobi Wine. Njafuna obuzibu ndine bampe simu. Naye Chameleon bayimbye ne Bobi Wine emyaka egisoba mu abiri. Kitegeeza enamba ya simu. Ajiwandika kondi. Ainzo no kuwata wandika kona Chameleon. Na wandika ko Jose. Bebe tuwa yogeranga. Ne kenzo bebe muku vinyamu nyombe. Bebe tuwa yogeranga. Elanza chemba nyonyona chitibwe chiti. Nza chanjia munupu. Elanza wantabalu za nalea sende za Museveni. Nza sage na wa Museveni kufuna sende. Elate bangula. Chie cha kujayo munu. Navayo olobu tansima. Awanto obu tatusima. Nobu talaga. Mza nalimu kaluka babuwa ni kufa kukecha dondo. Aka MP. Yes. Nekateka mu sente zange
neba tukuba chivoko ngabunkera kumacha abayimbiza nabaitangana nemba sasula nabataba nabayafusi bajifuta bani king sala buje nembera ku pressure ngambera ngenda kwa mafuta nzanja ko chayo nzanja ko chayo nebajja nebayimbira chakwanyi kaluka mp Botwa tutandika nope nali founder omuku batandika nope era siba nkugamba ndi watwala mu nope bakolemo okujja nna mweze dani watwala yo abanji benajja yera kakati nateka mwesende zangu nakubwanga emigo nasibwa era za bana banope banne unso kubanga bavuma bandi bade babera appreciate kwecho chenna kolako toli mu Uganda toma Uganda bwetambula oli ku Mutima kana vuma fulufi gambo kyagulanyi omanche nakola nze nakola amazi gabaita chalenga water nacho mino water omanya take musendemeka nenko achagula nyimino nacho mino water okuje salinga obje zenda manchanze mekaza nakoza sani azimpa njagala mogere chagwa nyoba nakola kwata mitwalo 10 obebi na ajimpa nenko la ki orders nakola aprons gabira abachala emitwalo nge 3 aprons obochala bobutale omanyi bagamba Nti mu Uganda wo mungu. Nakola penzi. Nakola kalenda. Nakola mene mtu wabinyinge bigala webiti. Nse dina biko lebi. Biyadu nupute. Waini mtu wala bikozi. Kabele kuwa waka habe simba. Nti no marate no gendo. Nga mikola kusende zangi. No marate no gendo bikolele ni yale. Anti mbuza wagendo otia. Wagendo otia. Iba kumabwa coordinator. Zidu kila ibali baga bila coordinator. Ati na isagira kwa coordinator. Kumanga nalimba singa ila kwa coordinator. Ibali baronze wana nalimba singa amanyi. Na ina nja gala appreciate mwiri abantu. Omuntu wata soa kwali. Baga mba ata kwali za chikaze ni Muganda. Ata kwali za chikako lachi. Simani. Kati boli mochi. Ni Muganda. Gana mikulu kwe uza magezi. Ata kwali za chika. Kakati nza chagwanyi tuwe ilao. Baisa wanduwa nza kwa coordinator. Wadotuga mbako ntini nama jega ngegegano wafurufiga wa edi mutwe. Babe lako kugula. Nga wola wa chigongo mweni are mundi. Bani zovuta muwa chifocho na. Na yeto inavotoka. Chechino msema ni chako la. Maidota furufiga. Mumulaba hariku gula mundi. Mbamuwozo balaba. Bali appreciate jendi. Chofola mbamulaba kadi nzaba nazo. Mwichimu uchebe lao furufiga aliwa. Nzamza Israel nzaba nazo. Msatawu sinzaba ilayo. Na yeba none kubwa coordinator. Tebatu gamba nako. Wadoku. Ilao otandikidoto tabuka. No, no kutu appreciate inga ko. Ne ngamba ono chali nga muzivu. Mwata soda kutujukira kati. Hela wanatuka nga nkwata. Mwana siste. Siste kati chalichi mwana. Kati sito achi mwana. Nga nyingi za mwenye mbeiringa za mbili. Kati siste mwana laba. Tuchikubi kakati. Ne ngamba gwe chali gwe. Toli mutufu na akami. Jukire wacha kwa nifetu wagenda nga nevi. Ntungata sa tuwa na moto kanjerele. Ogenda butwe jude. Nenga tunacho inza kuli ayo. Wadamazi kita nga. Nenga ogende butwe jude bintu. Nenga tawari wazisalaka buzi noga mantipa kasaze wemuri. Tikakare muna ibaye. Okuleke meje tuwala jituwa kore ya pate nga chagwanya awonye. Natumu ngavude wa ebu eru. Uwulila. Emele jituwa yekura. Wanatwa ya lili pazo. Hagame muna besimu. Eyo mambi jukire vyo nato. Nalinge nze kuyamba suti pepsi. Lili pazo na ambu ukira. Chagwanya mpita. Nimu kama chagwanya mpita tukende wacha agulanyi. Emele jinalini de wacha agulanyi. Yoka. Tudeyo wali kunsonga. Kakati. Tochifula paso nonyo. Tudeyo wali eri ku Chameleon. Tuweta gali ya itamazima muge itaka. Kati Chameleon ni chisingo muluma. Erechi mutawanya. Chameleon ni wagende wa Bobi waini. Bamu katetuwa gala bantu. Janguwe kanti ye. Bobi nga chakamini ni wagende. Eranga mamu gamba meeting ento tujeta gamba antu. Tujeta gamba katuberaba. Na wakia gira... kifana ni mukasisi dao. Netumanya antikadi ajifu. Nga bogele basajja kubasajja. Echisingo nga bete esa. Teo bintu wetuwa gede kote bifuru manti ye. Tuwa waka gama anti ye. Towa kochite kanti ye. Na wetowa kochite kanti ye. Tuluane, tuluane. Bas. Ngomukua nukuto jira. Kamiyo ni asimbo. Yabata natuka uwe. Ya Bobi ya tadeo. Ku Facebook. Kata ze. Ngambi watu ne watu. Ala. Kamiyo ni ya uli yanga. Fakwa bayo gire mintu biya achama. Biya lankizo. Juki la kamili ya ina. Ya enumbali ba mweta aga. Kamiyo ni kufadanga. Mkua nukua mkua mama jeneti. Mkua nukua mkua muozi. Mkua nukua achi. Ngele na mwa mwita gangela kabini mwita wa NRM. Njide kufade ya tubonga na we tujiuli. Kakati kamili yonechinto chochamuruma. Techimu vaku Mutima na gamba. Muno monsito ina muntu guli uli achama. Muntu chiguli gamba. Echikuruma. Muntu chiguli tesa na ye. Yowa musubira. Yowa musubira kubaa mbega kubanga. Kamili yoni. Ya inechi tebeche machi. Nga nupu wetu ule kamocha na yatu uza fetuli vama ulili. Ebyo. Ebyo anga tebyo na tebyo na vahu. Awo kamini wafo kutanka na fune chite watani kukola chii.
Atandiko kola chi. Nega tulu nagwa kubabuli wakwata akazindalo. Itsoko mtu yenagula ayogera ku Kimuluma. Abantu ebaluma bingi. Botachogera ku chintu obusungu tebuso akendera. Ekegeza kati kamiona chakaka na busungu bakka. Njagala abiyogereko pakalwa uliranga. Wafratuse wakakanira. Kati bigayi, bigayi ne kusasira tebayimbye. Tusoke bigayo. Bigayo no baddewo. Muhanje yaganyo bateka ku program. Neso wa muhanje tukugamba fetu kulinze. Nze njagala kugamba abantu bano kino gambo kimu. Temulimba limba gwanga nto bachi chinto bachi muoza jja. Yene ya substitute aliwo. Kuno kwabadde ku launchinga muozi. Neso wa jene no muozi. Oli mwana muto nze ndi muganda wo. Ekirungi nze nkulaba. Yange na kudambi no bikwa maso ku maso. One on one. Muozi nkugamba kigambo kimu. Tewera bilanga abantu ba muzeyi. Tewera bila bantu bakuleze. Tewera bila bantu bakubereddewo. Abantu abastandinze nawe esawa ya lero kuogera muwozi fetu ita mubula mwe mutasola kumanya tuita mubula mwe mutamanyi tuliwo ngengo koyo mutamivu tutomanyi lero vuddewo boddayo wa nsonga ki kino buzibu nti waliwo abantu abagala muzeyi nga boba muzeyi obakitiyo bakitya tebakija kukiriza muzeyi ne wana abakadiye ne wana abakoye kubanga tusa kulwanyisa nature Necha yomu ntwa sigara necha. Temusawa kuwa nisa necha ya muzei. Musawa jako wa agende. Nebo teba chikiza nga. Bobo na mubu wa webo na. Bagamba muzei. Muzei. Batu tunuri ya tupiko omwana. Baga abana betu ino kuzikiza. Tuina abantu baru wa bogo. Ari yao. Zio ni lake ntari ezo ndi mo. State house. Bagamba abano weba standi nze wano. Tuina abantu. Ababa lala. Tuina abaita abo position. Naoba tutunuli. Abeita. Sibo position. Aba lukwaga basibe wa 7. Bachaguranye. Kakati obulamu bwaffe ne bubera mu danger. Tuina abantu abadde wana abali benguzi ababbi bakafuru begwanga ngabo basigala kukenulula gwanga. Balaba omwana agenda kujja teba mwita no nonsense. Ndaba ali benguzi ndaba abali nyone muhozi. Ndaba bubi. Olacho zibu kubongo bifubu kama manyo manyira nyo. Kakati abo bali awo. Balaba tulete chizibu muoza jeji sobola. Ajaji kola chi? Anaji sobola. Ela jeno no muozi chino nchikuga amba. Kubanza nchimanyo ugenda kuja. Yimiri ya naba ntulaba imide na awe before. Ela kela, bono kela, kati muozi wa kela mwachana mpobu wana chobe nga mule kana. Handi kati olaba. Mpobu wana reso nga mwenye omba. Olaba presidential advisor choliko. Waliwa aba NRM abakadde. Abalaba na mwabadja wa kusasi. Daba full figure. Fetu ateka omu hozi. Bana abana wazi wafu. Nama moto kaba funeste. Chisi nzira. Bana uwa badina kaka. Chisi nzira. Neda. Namwe bayi nzo bate gula kumu hozi. Which is okay. Bonte gula nga mpobu. Astonsika zoblem. Ngangena nganime. Ngansoko nemina nansi jange. Nze kanijaga na kukame chigamo chizimu. Nze ndi muzibu nyo kuandi self made. Te wale akula chenso wala kukola. Tewali na yingi la kukabe nti mkumukone minu na kwezi. Omukolo guna ni mbalagachi mwino kubela. Ne munga tata wange tata Toyota. Guna omukolo sigwa kadi itaba vya ipibo. Olekeba na Uganda bonaba jiku mkolo guomwana. Mkolo guli guanga liona. Undaba? Neno nyabande sawe yegeno kumba. Bari nga wakama wato ina kadi toli nyayo. Neno kulaba atema kambi uliomaji. Kwa lete chitese. Mkutide na kutia. Muna kwezi. Nenkuba ekintu okutuka kwa yolevo je kibaddeko nakumeka omuntu ogu one ready ame I'm a strong more than some people banda woreza atendi muzibu nyo kubanga sina replacement atendi self made eyo chiba chiche batamanyi wonte ka wonna wetokotera kakalo je kunonya abantu basoko kola full figure chakola mugwanga bakubule bamu NRM bakubulemu Ni jenero. Wamu chima cha muozi. So, muozi nkusawe chigambo chimu. Tosula nga bantu ba muzei. Owa kade. Owa vubuka. Tewele bila bantu ba muzei. Vakwe kwa Alex Manja kebi nyonyo. Kazi nyonyo. Wabujo kubububi. Omatambuli yanga kombe binyo. Zoro jango kalangiro. Zoro tajia kunda muku kula yo wadeka sikiti haka. Alikeyo. Oye yata comedy store. Yajifula ya tribe. Yajifula ya abufuzi. Abantu wako lebi njibana bazo. Tawasawa bawa. Abakola ba salva raso abawa yateka we mpana mu comedy store gwa wananti kapale yotajja kola alinga ye itakatonda genero nga tumaliriza bwele mero de bwa imba imba kodde bebinye bibiye bebi ne katamana nga kakombe chi echilimi omomeka bijira kali ngo obujonjo bwenyoma kavubuka gwe ngenda kuvumira omwezi mulamba uyo attitude je wandaze
ne mukoti tujja kutuuka ndekera omanyira abantu general ngo okyali mukuyomba toyinacho oli ene sawa la gena kujikungula kakati nabadde nkugamba kigamo kimu general muzikane rugaba agenda kujja njagalo kifiringe omutima gwo kukakane era cheteke mu timu wozi ajja kufuga obanyi njagalo cheteke mu oneme kuwa migo ja bwerere ononye position we ono okwata bine bintu byakwetega tandi kugamba nti wenage na munoni muwoza nampa kanta niko kunonyeza kunoni zifuruma zitera zikwasa ziyamazite gwanga lyange emwanyi wenji kwata bwemba nkute mu bijanjalo nkwate mu chi nkwate mu kabeji nkwate ruddawa kubanga baina jibatajja ku abantu mwewanika hojo kwagala wa finance nga sigwa ina biona tabajja kubukuwa kakati njagala wetegerewe banakula bire banakutegulira wangu naye mubere yo natulwana ntufightinga Jeno no mwese wera bilanga abantu ba muzeyi abakwati de gwanga ino kubera wo. Bigambe byo furufika aleta bigamba nzenze setega. Ekirunju jeno no muwozi. Anda bigamba gwala. Ekirunju jeno no muwozi chenku agala ko limuvubuka muto. Olwa ebisawe birunjo bimanyi. Amasomera amanunja maru ogamanyi, amalwa iro ogamanyi, amarunji. Twagala omuntu alale nga agenda ke kiruddu minister agende kiruddu. Naye ne mulwalanga ne bawatu ale bulaye ne mulinyenyonyi ne muspendinga n'abafune mbasa sulira mukola amalwalira agaffe njeno muwozi amalwalira amalungi ogamanyi sports omumanyi abasirikale omusajja ayine emundu wa polisi mayinja asatu hafune mitwalo asatu wa polisi enguse ne gwawe etya aswa ne emundu n'amasasi lwaki takwa naye bitakwa ta mundu kunonya nonya njanonya mu sente wazimba jira ejera SFC n'olizimba bali abulungi bafuna omusala mulungi bambala bulungi Tereza polisi mujiteke kulevo bave mu winipoti mbakolera sexy mubazalira obwana abana babasirikale bali ku polisi bafuse ekizibu beba babantu bashaye wa polisi beba kifesi kwanga bo mukwana na mtu ala kodi Kampala nga akubira kitawe abasajja mwamujja mwaru anaja bwano nazala abana kwide kubana kwide ku polisi ne mumuchusa ne mu transfer teyadda na abana tebaddayo yaumula polisi yasigadda wali we wati Bantu bali abyampaka. Chovola abantu bagala New Uganda. Obuli ya Muganda. Ebintu abajenero muwozi njagala obitegeere. Abana baba sirikale mubafune oba police oba bachi mubongeze emisala babazimbira amambe basobola okubeera. Jenero nga tumaliriza. Bale mekubeera mu winipoti bakola sex na uliya toni za malozi bali nga bana abawala abali mu bed space Dubai. Mu Dubai omuntu akola sex. Chovola bazalo bwana butunula ngo bube. Ona kabange meso na kabange fudo na linga kabizi wana nge owasipulano wabawoto wabesi bali mu bed space batandika sex obuli omuna atandika obuli omuna asimbula akabanga kabizi me no ulire mese enkoko kati gwatawera gako mu bed space wawulira oti ebye bikaba webi That's life abantu bakwa tulimbali manayi mu abayere Dubai ababa mu Kenya bwebula mbatambulira mu banyumiza Yombozi ya Kenya. No. Bana bali bubi. Chofa bafune mbuto bali mpeke ziba kutte mbuto ziba bayine birwadde mu mbuto. Bamira gaweke. Tebasobola bwana bazala butunango ebikere. Lwakuba nabo bakabanga bikere. Lingiton yona mato mutotegedde. Owama lidde muyani. Amuyavuddeko. Ana switching the off. Abalaba unanga. Sex gabakola mu bed space. Anazatu mwana nyo magezi. Yelero, oyogere denja abantu bakuba cheyabo. Naye, katumalize. Bakuba cheyo, mbasa bechigambo chimu. Tumalize nedana nabata. Bako mewo, tude ku ground, tukolele nsiye. Tue kolele. Chava jawa nungate wali milimu. Chije milimu, chiru njyo mkule mbeza agenda kujia ya gambe wati. Tufenyo kubavubuka. Ne sports. Sports atemi viwa milimu emis. Milimu. Abavuka tubaleka mubanga. Bako wakua buzi wa muozo Luganda. Moza ino kufuwa kula wanga higo Luganda. Tuwa badawa kubantu wa badawa mione mion za bantu. Onzo kwa ngabantu watonda wa tegede cha yogede. Nira. Nchanchuchiwa gamba. Nira. Luganda wafuka ngo nimiru wa Uganda. Sina kuno nyakunyo nyula vya gambi. Aba nwenda gamba msaja tamanyi na kuogira. Ate chagaro chisuse manye mwenye nakama. Ate nonja kusabike mpi gulenzi gwe mwagama vili. Bobo manyina muwozi. Njijako nekanulazo. Njijako bine bintu njabi kukuturanzi. Kale tusoke tumaize muwozi. Sagaro manyito manyina muwozi. Tamanyi kuogira. Mba yogira mpola nyo. Omukulembeza ino kuogere sinu ulida amani. Mwagala basamila nito mkaza ya samilida. Mwetu wakena nyo na amani ita ta... Chia chikuisa jene. Nande chikuisa jene. Kwa ngoro kunye ndo za teno tonjia kuwaya. Nga nko yitira mwanji. Manira. Nga ako. Ne Balaam. Balaam ako kanyaka mayuna akajanja. Ateno naiba mkwechiko na achi ulida.
Balaam ali ko pass. Tumalizana dana nabada. Ekiala amwabalooza mutamale mirundi yagenze. Ee twamulebye tamale mirundi. Nyibata ne mwenda. Mwali mwamwa contract kitamaji abera mu ntalo za limu. Nteri gwa kodi. Tamale mungi mwa patanga tumwebaze. Omusajja asobola okogera ensonge gwanga neri ulira. Nabera mu ntalo nga yamba byombi nabantu. Tamala yombe nabantu afunye mu chimu. Nawo yayomba nawo. Mumpana afunye mu chi. Kwabachi mukama mwade second chance nakwatagana abasajja mumuleke. Atela tulwana kulanga twegata tubera bumu. Bwabaze munakwatagana. Kwanda yako nakasubidwa. Kuba namulabye ne franka tumwebaze. Yes. Ninde chicho nawe na ye. Sengo manyama ulile genfonye. Overa wanawe. Nze natuza tamale muvyaipewe nabadde. Kwanza nabadde bade. Nze namwaniza na mulisivi nze. Nemugama nemutwala wali pasta bujingo. Nemune mirundi junior. Abantu no bakuwala na baba deyo tebachi 10. Batambuza cha franka tumwebaze. It's okay, no problem. Kale senganze chaliwo wandu. So, nze chemba gamba. Wano mwapika pika segiri nyali aliwa. Oyogedde ku segiri. Nzaze katwa ali segiri nyemmere. Nzaze katwa nsiwanya na amazi. Bali chigoma bapikanga wano bavume bakube yocha nayogera no sense mirundi ali mu bulamu sibire nyali kuchibana owe chitalo mirundi abaddewo nga musajja akuze aliko mya dentalo mumulekala mu blaming abantu abatali mu Uganda mulekela okommentinga ku bintu ebiri mu Uganda temuli supposed what the right you na temuina even a right a commentinga ku Uganda because mwelemererwa na Uganda abale mane mujivamu mujitulekele fa bajili mtu jogereko. Why are you committing a queen to be Muganga? Omananti asigala munansi ni waba tali mu Uganda. Alina mu family. Don't talk. Sagina mwamu pika ali ludawa. Osoba kunyana mtu ali mmere. Omanya bana sagina mwamu bali mbasoma. Omanya sagina mwamu bali mugwe. Omanya rivayo di. Wachi principal tamujayo. Wachi mwamu bagaba ganga temu mujayo. Omanya sawanya na mwamu waitam. Ngana account za kali yadda. Mulekera upika bandama muzayi mirundi nkwebaza I salute you well genda ne mujjawo bajibani bajigira baji stopinga tonjogeza byamba byabanno wama muzayi mirundi entalo twa tezizamba nze nkwebaza kubanga ajemo kwatagana basajja tomanyo bamuzoza genda kuja basajja bayine muwozi mwebaza kwatagana na abo muwoza solo gama mwali mwesiye solo gama mirundi mumuteke wano abasajja bayine bamukube chikone bagana kwebe bayine muwozi babo mudimu ya muzayi egenda. Hajifunye mukachi ye mutala afunye muchi so muzayi mirundi nkwebaza entatu zizimba obumuge manya amma webale tata wafe kubanga kwatagana basajja banno mutwale gwanga nokwatagana ne fulufi mugere gwanga ebiriruma nebirizimba temuzibira biruma gwanga mubirago omwana bwabajja kuba idene ya substitute abikoleko yagadde mama fina yagambye muhozi twagadde tatawo yes nawe twagalojje. Na ye tokole enso. Bino kola amalala, bera wawansi nga chitawo. Mwazi ba mwagade, ilangwe ba yagala muzeyi. Na ye abantu ba muzeyi ba mdisappointinga. Abantu ba niyamu muzeyi olukwe. Olwenso nga muzeyi akwata sende na kulagira ntigendo zimbe duwari yo. Kwata bilioni weziti. Agata mkusene no zimbe. Mwini na investor kwe mwale yete na kuzino yo muhita. Nemugambu atano wa mwanyi. Kato we mwanyi wata batakara fedi tunda. Diyale. Bani hawa feda muzeyi. Mwari uwa abachibela mwema bega. Nga bachimu nga bakola ga investor mara nenga achirimu ero geno kana ngoda ya signings ba signings dwali nga lesa werinya ali so special yenye dala ya signings kwa secretary nga tabakola ga yeye katebyo namu wozi betu agalo tumulire amule yo yo diru tunajo natumalize ne nabata sagala kutakwagala nyo genda ku simu ya bei nga ku bantu abakwagadde tosulanga abantu ba muzeyi ngoze kwa tchimanyi ntoja yagala abantu abagadde kitawo abantu abali benguzi no ulento muntu aide bilioni 10 basi be bate gena ku state square yakuwa na sasa wale abantu anadamu kulia nguzi tosulanga full figure chategeke general muoso nera bilango ndabiranga dala atenjagala bwana chobe echiela muozi nga wakaja kubukulembeze bwoti tuyambe ku church za balokole eiza burning a church za balokole ndi mukwiza mukatonda. Na ye that is too much omuna saba kulanchawa kusimanyi kuchai awa evening awa night player alimo night player chokasa bo bufumbo buterere undaterera bwa mwanzo ngane bazijako a sente kulanchawa ku midnight ku breakfast night banange omuntu no saba kuvaja ku mande paka kusanda nakola di omuntu alikwa disen tebako mawo bwate kayo chino tuina ku side yeno egenda kubena bweti ngabayi echo chwa chakagwa ngabayi yao ole water ole water gure milioni biri oyaba akadda ntate tuinawo empeta
tuina oh. Wempeta empeta bale yakoga banninga chachi za balokole tuyambe ku betting abavubuka babba bali mu betting omuvuka na bingire chuma okuva ku macho kuzibyo budi nenga atano nya sente za nasiba general manifesto chitegezera genda ku omuntu siganya ba betting na ewo musoro I don't care go bado chwende chuma cha betting mu sawa sa chikolo bumbi nga chinana ngate ba na Uganda sente zifuruma sima yaba yindi banninga betting betting munako omwe kolo bumbi obusuka mu bisatu ne babutika ne babutwala siba da Uganda obabazi garment betting zinakuba za bana Uganda bahamu bazikole kubanye yes. Hamu ajja kuzimba ekizimbe ngende ngule wedduka sente zidde mu Uganda naye ati omuyindi kwa macho yambe banninga betting mozi government zimanyo garment business eno ekole bwa munansi era nakwagadde nyo kubane kagame nakwagadde nyo kwae muntu adagenda kusumbwa kasaba kwataganye ne kojjao nchimanyi burunyi taja mujja kutereze gwanga lino akamanyiro kai too much ekira muoze kyo kusachobo kyo botandikirako eddembeli too much muzeyi yawa abantu eddembeli susse ne batamanya eddembeli na kukoma wa tubuli eddembeli ligenda kukoma general muozi abantu bakomye no sense abantu bakomye no sense eddembeli so general muozi nchimanyi togenda kujja tosula nga abantu babadde ne muzeyi nga full figure era woli nsulira anti nze kufa.